Bagenda asooka Wagwan, kulya wagwan, mmere. wagwan, wagwan, tubaniriza mwina abatulaba n'abatuwiriza. Tumanya n'eddoboozi kyali musajja wa Kabaka Kizomazi aka Ssejjusa Ogan. Empozi tukyaddeko ewa mulani operators. Nga lino ssomero era mbu ye mugagga omutoka n'akaseera era yaliwo yafuga. Okitegeera wakati wakabala abagagga yeruminati yavaako. Waliwo Donipo, waliwo Akiramu. Mpozi n'omugagga omulala mu biruli kyaddi. Naye nga katukyaddeko wa omugagga amanyiddwa nga Akiramu. Akiramu tuwulidde nti mu kisibo agaba obuugi bwa bwereere. Abasiraamu mwenna muyitayo wali ku woteeri wa Akiramu ne munywa ku buugi obw'obwereere. Naye n'asobola okufuna empeera. Mpozi atukyazizza Akiramu era agenda kutwegattibwako amangu ddala kati nga twakamala omutuukirira. Mwenna tubaaniriza abatulaba n'abatuuzi. Akiramu yogerako eri abantu kituufu obuugi bwa bwereere mu Ramadhaani. Neeyazizza omukisa guno okubeerako ku Radio Uganda South Africa amannya amatuufu mpitirwa Akram erinnya eddala mayanja mu kisiibo kino nja twala omukisa guno okusooka okwebaza bonna bonna abo abasiiba nti Mukama yagenda obbawaayo ekisinga obulungi era empeera yonna yagenda sembeera omuzindala Akiram osobole okwongera ku ddoboozi ekyokubiri bonna bonna abatasiibye babeera n'ensonga zaabwe era Mukama yajja beera nga abajajinga obuugi bujja kubeerawo then n'ekirala olunaku nga tugenda okusiibuluka olusembayo ku Idi tugenda beera n'ekivvulu ekyemisitiini wano ekivvulu kino bakituumye Idi Special Bonanza Gemistiini tugenda beera n'abayimbi ab'amaanyi ennyo okuva e Johannesburg wane Gemistiini n'ebifo ebirala olunaku olwo bajja tuentertaininga okusobola okuba nga tusiibuluka nga tuyina essanyu ku matama andi kati sooka otegeeza omuwuliriza waffe ekivvulu ekyo kigenda kubeera wa kirabu nextase kirabu mono kirabu jeje ludawa okutwaliza awamu ekivvulu kino kigenda beera mu Club the Moon kuba abantu abasinga bonna bonna baagala nnyo ekifo ekyo okusinga ekstase kati bakoole bakoolo bayite abasajja abakazi abaana abakadde bonna n'abavubuka bakoole mwe yonna yonna gye muli abakulu n'abato olunaku olwo njagala obbakakasa nti mujje mulabe abayimbi baffe abawano e South Africa kiki bayinawo kyekipya kibabaleetedde na competition ki gye baagala okuteekawo between Ugandans who are in Uganda and here in South Africa kati banyonyole nti okuyingira kwa bwereere kwa sente okuyingira kuno nga we mmanyi nti tubeera tusupportinga abayimbi baffe basobole okubanga bagenda mu maaso okubeera nga barekodinga obuyimba obulala tujja beera nga tusasula nusu ataano then ba VIP bajja beera nga basasula nusu kikumi ngowe bale nyowe bale ddala mulana operators eyo y'omugagga Akiramu Yunusu nga seera bidde era olunaku olwo njja kubeera nga nsiibulula abasiraamu abanaaba basiibye njja kubasiibulula ewange wali eri ku imported East African foods okay. Nga bwe mugimanyi bulijjo okay. Webale nyo webale nyo mganda wa Akiramu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Webale nyo mganda wa Akiramu. Mpozi, no mgaga Doni Paula mazote geza anti alesu mjozi kwa timu ya Gemistiini. Agenda kuita timu neba manager bayo. Asobola okulya ako nabo ekyemisana oba kadinawo ng'abategeeza enkuba empya gy'azze nayo engeri gy'agenda okuba ng'atambuzaamu ttiimu na biki byegenda okuba ng'eganyulwamu ne ssente mmeka z'agenda okuba ng'ateekamu mwebale nnyo mwebalire ddala yamanya n'eddoboozi nkyali musajja wa Kabaka Kizomazi aka Ssejjusa Ogan. Wagwan, wagwan, tubaniriza mwina abatulaba n'abatuwuliriza. Tumanya n'eddoboozi kyali musajja wa Kabaka Kizomazi aka Ssejjusa Ogan. Empozi tukyaddeko ewa mulani operators. Nga lino ssomero era mbu ye mugagga omutoka n'akaseera era yaliwo yafuga. Okitegeera wakati wakabala abagagga yeruminati.